za CAF Champions League zezimu kumpaka zompira ezitegekebwa ku lukalu lwa Africa zinonga zetabwa mu timu empanguzi okuva mu buli ggwanga. Timu ya Express FC mukwano gwa banji eyawangula Uganda Premier League season yewedde yegenda okukikira Uganda mu mpaka zino enonga egenda kubulonda ne El Merikhh okuva Sudani. We come 5 days before because we respect a lot of this team and we know the match will be difficult. Omupiira guno gugenda kuzanyibwa olunaku olw'enkya ku kisaawe ekya St. Mary Stadium ekitende era ttiimu zombi zikoze okutendekebwa okusembayo olunaku olwaleero mu kisaawe kino. Omutendesi wa Express FC Waswa Bosa agamba abazanyi be bali mu mbeera nnungi nga beetegefu okwenganga El Merikhh. Ono agamba bagenda kuzimbira ku buwanguzi bwe batuukako mu mpaka za Sekafa Clubs Championship. Mu byafaayo ttiimu nnungi naye kusinziira nti naffe engeri gye twetegeseemu Sekafa yatuyamba nnyo okulaba nga abavubuka basobola okwekkiririzaamu. Kye tumanyi ku byo nti twagala buwanguzi olunaku olw'enkya. El Merikhh ttiimu y'amaanyi era togiwa ekitiibwa kubanga bo basambyeko kweno tournament okumala ebbanga eddene ate Express ebadde erudde okubeerayo ne kyemanyi experience gye twajja mu Sekafa tugenda gikwata tujyongereko n'abasambi abalinamu experience bajuuko bamutyaba bamatini tusobola okulaba nga tukwataganiramu nga ttiimu tusobola okuwangula omupiira gw'enkya. Luno lwe lugenda okubeera oluzannyo olusooka wakati wa ttiimu zino era zigenda kuddingana nga 18 mu ggwanga lya Sudani. Beka Roy Sabla, BBS Terefaina, Ageesigika.